president wali kuteleza umupira ndi wano nenga tuli rukaya abantu be rukaya beberede mu Ee, tumulondola tugenda kulondola mbabazi agambye tuweze mitwalo mukaga mu lukumi olunaku olwaleero. Tetuli kupafominga bubi. Abawagizi mujjire ddala mubeere nga mufollowinga page eno. Oli agambye nti oli hero.
nange ne tikiriza mwakita FBI walio yapita sports yard ye bungereza walio yapita musadi ye kuni ya Israeli so mwebali nyo mwebali dedala abalunja abatu agala mbaba zuwe bali kumeranga kwa sinzo kupromoting ekintu kino echa Ergon investigators TV twatandikira ku zero neyo lwaleero tulina abagoberezi baffe abaweze emitwalo mukaaga olunaku olwaleero mu lukumi ndi wano katodo nnyo naye nga pulezidenti tugenda kumeranga tukola ki tumufuna mugumiikirizeemu munnange gwembeera naye waliwo muni asigadde n'essimu ye emabega naye nga agenda kujja eno yonna abantu bakyali bangi kongo ekyali nyingi mugambe wano kugoloba gundi kugoloba basi zino ezirye banange mubirenga mutumikirizeko katono ngenda kubera nga mbasala ko ne president naye twaniriza ono yagambye emitwalo mukaaga mu lukumi tumenye rikodi olwaleero tumenye rikodi tuyingide emitwalo mukaaga tuyingide emitwalo mukaaga egy'abagoberezi thank you Ergon for the struggle bannayemu abanfudde kikyendi buli omu ambulireko wosinzidde kubeeranga olaba Ergon investigators TV abo bonna abaana abaze mu kuziika abo bonna abaana bavudde Kampala kujja kuziika naye president tugenda kubeera nga tumusalako at a time Ergon covered the body wine bannange tear gas canisters fries no mwebalire ddala isma ogambo otya ndi wano lukaya naye nga wali ampadde 15 nendi akayufu kamu ak'enkoko abadde ani so wali wampadde ekiyufu ky'enkoko kibadde kimu wano abadde ani oyo Muhammad ampadde yo ekiyifu ky'enkoko ono yagambye congratulation team the struggle teri kuzikiza mwebale nyo mwebalire ddala omulengede aze atuse Yeah, we wish Ashraf wishing him a good life. Ashraf Isba, we have Ergon group. We have Ergon. Orgendo mutambule. Banda tugenda kutambula naye waliwo gwe tubadde tulinze emmotoka esimu ye esigadde emabega munnange gwembeera naye ate tusobola kuleka simu ye emabega Ergon who is going to be with the president on his car I don't know tujja kusuggestinga tulabe Isma did you get a message on your MTN yes I got I see you Edward Ergon investigators olabe ekisikiriza kyange kiikyo Ergon gundi alabe ekisikiriza kyekyo kiraba ndowooza mulaba ekisikiriza kyange kikyo mu maaso akirabye kikyo abaana abo bonna babazi kusibira nga baziika abantu bawerekedde kyagulanyi baabo bakomawo bonna babadde bawerekedde kyagulanyi ssentamu baabo bakomawo baabo bakomyewo
abade bawerekeje kuchakura kisetamu babo bakomawo Ya anyone omuntu yena ayagala mugate ku WhatsApp group ya Ericoni just WhatsApp me on 0772 423606 WhatsApp number nyakuberanga kugata you see the best abana bawerekera president ne bamala ne bakomawo ngatabalina buzibu bonna teri kintu kya muntu awubulira nti omuntu akaaba batodde ekintu kyange aa teri just wakuba nti museveni yemamaza bwemamaza naye nga teri muntu akwata ku kintu kyomuntu kaba ezo zonna motoka ezizo kuziika muganda wafu fulanka kombo ye ekyali y'amaanyi kombo ye ekyali y'amaanyi era tuddayo e Kampala President Chagwanyi Setamu ali mu maaso awagenze mwana muwala gwe bayita Eva agambye tukonye Eva Eva The number again, the number is 0772 423606. Your WhatsApp number. Boy, I got to get in group of Berenga now. We're going to have a good time group. Chocolate chili chimu. Yeah. Got to see what they look like to finish it to add the talker. Got to see what they took in there to go with the champagne. Jamu Mumasa, Muiti, Nyo, Jamu Muni, Nyo, Jamu Muni, Jamu Set Amu, Wadu Tulimu Karungu District. Tulimu Karungu District. Eji ya fe, wewa le kujiru wa nini na okuru kutuka wa weze za Mwako wajyo ya weze ze mizi tano Twitter, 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 Twitter